tindo mu constituencies zaabwe ne basiteeka ku ambulance mu constituencies zaabwe neba saalabye mu mubaka yali asabye kumuzimbira nyumba makaage naye ng'ate zino trillion 14 zo ziri ezisinga ziri mu classified tonolooza kiki ezigenda kukola ne wamu bawandiseewo others kati ebintu ng'ebyo bitwennyamiza ne tubaya mu butuufu tuli ku musaalaba ogwa yero okutubonaabonyeza ebbanga naye ndowooza nammwe mulina okuba abajulizi ate abaana baffe bano babeere n'essuubi bwe tunaasirika ebigenze mu nsi endala mwe mulimanya abaana bano balitubuuza mwali luddawa nga babba eggwanga nga balimalawo obuzibu bw'oyogera ku bubbi ennaku zino oba mukyamu omukyamu aba mutuufu omutuufu aba mukyamu simanyi lwaki n'enjogera yakyuse naye njagala obategeeza omusajja bamuyita Lee Kuan Yew owe Singapore nga mmaliriza yagoba enguzi mu Uganda yakola atya best man we ku mbaga yagenda ne bamukwata mu nguzi ne bamusalira omusango ne mukugumuka mu vvi ne bamusalira emyaka 65 kati abakyala bano baba n'ekisa bambi mukyala wa Lee Kuan Yew n'agamba baba oli best man waffe musonyiwe kati ono n'amugamba n'essente ziyabye si zaffe ng'abantu zaaki za ggwanga ate ffe tulwanyisa nguzi kakati bwe tutalaga kuba ffe bennyini tujja kuba tetulinaki tekirina kintu ng'ekiki ekiyinza kugwawo nakaa naye kati nga mwalikyali waffe mukwano gwaffe kati musalireko mu kifo ky'emyaka 65 abeereyo emyaka 55 era gye yafiira kati abantu bonna ne bagamba olaba asibye best man we kati olwo ffe ekyo kiba kyakulabirako kirungi mwami Museveni alwanyisa enguzi nga yeetandikirako ne famire ye n'abamulinaani asibeyoko awo mutakulaba ffe newaffe twabalagako abamukyabanyiza naye nga tetulina buzibu na muntu yenna wabula bw'okola ekikyamu tuba n'obuzibu naawe n'ebigambo ebyo biringa ebikaawo naye mbagaliza akaseera akalungi nga bannamasaka tubenyumirizaamu mwenna abalina bye mutuuseeko ababadde ekyokulabirako bannamasaka wano ffe tufuga ebintu byonna ebisinga naye bannaye tulina okulwanira muntu joyininge bwe tuba tulina koozi gye tuliko eyamba mmwe mwenna tewali ajja kusigaza bizinensi wano bannamasaka ffe tusinga obungi awo mu bizinensi community tewali ajja kusigaza bizinensi nga musirisa ebintu byonna bigende maaso baleese ifilis egira abantu okubanyigiriza emisolo naye ate mulimu abalala be basonyiwa bo ne batasasulayo musolo n'akamu obwo obutali bwenkanyi obwo bwe tunaabukkiriza ne bugenda mu maaso tuwedde temugamba nti saababuulira saba omukama abampeera omukisa saabasajja kabaka wange ale era tumusabira asuuke tumulabeko ku matikkira ng'atuli naye omukama abampeera omukisa twagala okwebaza n'abasawo b'e Namibia abajja sibo fasito kodineeta omwami olukiiko lwa executive aluwe abayimbi nsaba tujje abayimbi nsaba tujje dije bantu tambula n'okwekubamu toki mwebyo bitambula mu ssaza lyabwe ate n'emirimu gye bakolera wano nga ke kagambo akasembayo naye basebo ne banyabo mukkirize